The newsroom, where untold story is revealed. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wona agudde mu lukwe lw'okusaanyaawo obulamu bwe ani abadde ateeseteese okubeera nga amutta nkugambye ebyo bino byeraliikiriza obunkenke bujjudde ku kitebe kya NUP. Full figure wuno alabudde Bobi Wine n'amutegeeza nti oyo tomusembeza mbega azze kubeera nga ayagala kusaanyaawo ate bulamu. Frank Gashumba ye wuno ayongedde okubeera nga ate yeeyanikira ddala sinakindi oba okubeera nga omusajja ono yeeyambula. Njagala nkuwe video eno osooka obeere nga ate wogiraba tubeere nga tweyongera butereevu wabula n'obuwombeefu bw'ekika ekya waggulu. Nkusaba video sooka ogimpereka like bw'ogiwa like oba ogiwadde muliro ogugitambuza okutuuka ate ku buli ssekinoomu gy'asinzirira okubeera eyo oba oliawo yandyetazza okuba nga agiraba. Kankuwe video eno ate tweyongereyoko butereevu. Nsonga ya Muhoozi kyeyagambye nti ajja kunsalako omutwe. Okutiisaatiisa okwo si kutwala nga kya bulijjo, kuba mmanyi nti omuntu y'omu yakulira okuwamba abantu baffe bangi tebaddangamu kulabika. Omuntu y'omu yeenyigira mu kutulugunya omuwandiisi w'ebitabo Nakingu gwe bayita Kakwenza Lukirabasajja ye kennyini, era n'avaayo ne yeewaana. Abantu be bamu bennyini ye ne kitaawe bafubye nnyo okunsaanyaawo. Katonda yansimatula mu Arua baali bazze kuntemula, ne gye buvuddeko baali bazze kuntemula. So ye okwogera ekyokuntemula si kipya. Olunaku lwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bw'adde agenda maaso n'okuba nga ayogerako ne bannamawulire wali eri ku kitebe kya Nuupu Ekavule Makerere agenze maaso n'okubeera nga yanukula tweet za musajja mukulu General Muhoozi Kainerugaba. Ono nno nga yafuddeyo n'awandiika ku mukutu gwe ogwa X nga bw'agenda okubeera nga asaanyaawo Bobi Wine amusitemeko omutwe. Bobi Wine agambye nti kino takitwala nga kyakusaaga kubanga ono bo nga bo batemu era bamanyire edda okutta ng'ono nno mbu yatulugunya ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Kakwenza Lukirabasajja omusajja omuwandiisi w'obutabo Nakingu kuno. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu. Tetulanga bafere, tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Buli omu gwategeera obulungi. Era sikibuusabuusa. Njagala omugamba nti simutya nga bwe sitya kitaawe ate oba sitya sitaani mukama waabwe. Kati bbo lwaki mbatya? Kye Katonda yatukuuma. So tetubatya, muli baddembe okukola kyonna kyonna kye musobola naye temusobola tutta tumalawo. Bwe mba nga nkyali mulamu nja kubabeerera kizibu, ate bwe naafa nja bafuukira kizibu nnyo. Kati njagala mumanye nti nze ng'omuntu sibatya n'omulundi n'ogumu. Tubiraba byawandiika, tulinze jasi lunaku lwanakwata emmundu aziteeke wali agambe naye gwe Kabobi kiki naye awo tujja okukakasiza obusajja be naye kati n'ekirala weebale nnyo mukulu nyanzi kubajjukiza mbeera magere awo. Biseera byange by'eddembe mbeera Busaabala, biseera byange by'okuweereza mbeera wano. Bwe mba nkyadde bwe siba wa Nambooze ojja kunsanga wa Zaake, ojja kunsanga wa Lubongoya, ojja kunsanga wa Musisi, mbeerayo. So tetubatya bannaffe. Bambuuza ku nsonga ya M7 okulagira poliisi ejeewo police bond newankubadde police bond eri mu mateeka. Ekyo kikulaga obutawa amateeka kitiibwa. Bo balowooza ge mateeka. Mu M7 amanyi ali waggulu w'amateeka, mutabani we buli lwanywamu alowooza ye mateeka n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ekyo kibalaga nti tulina okwerwanako tuggyewo effugabbi eryo.
otherwise tugenda tusebengerera mpola tuke n'ekiseera nga Museveni ajjeewo n'agamba mukyala wo wuwe singa tetuwerwa nako okubikyusa tubyogera nga abasaaga nebijja kubaawo bambuziza ne ku violence oba okulwanagana n'empisa ensiwufu eziri mu music industry ne bannanga temunanyiigira bayimbi mwebuuze kivaawa si gwe mulundi ogusoose nga bakozesa abantu basooka koyisa bakakoza mutale ne bakozesa bakitata baganda baffe abadde mikwano gyaffe Zebula Mando bamukozesa ne bamaliriza bamutemudde Sobbi kyali waffe twazanyanga naye panchi bamukozesa bamaliriza bamutemudde kati bakozesa abaana mbalaba banoonya mu ghetto bakoze batapinga mu bwavu bwo ne bakozesa naye ng'oluvannyuma lwa byonna bagenda kusaanyaawo ekikulu tebayiga kati bambi Museveni bukyanga mulabye basipapa naye tebayiga ekyennaku buli gwe bakozesa abalowooza bwanjawulo kwolwo nkusaba n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu vidiyo kimpereka like ate bw'ogiwa like bw'ogiwa mudde muliro ogugitambuza okutuuka ku buli sekinomu gyali ogwayagala olanga naffe tukubireko ku simu zaffe tujjagenda maaso okubeera nga ensonga nno tuzikwasaganyiza ddala amalidaadi sana Frank Gaishumba avuddeyo n'agenda mu maaso n'okubeera nga ategeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine n'ababaka ba Nuupu bonna bagenda mu maaso n'okubeera nga bafuna ssente okuva mu gavumenti era ng'ategeeza nti bano bali ku projekiti ya Mwami Museveni okusinziira ne ku tweet za Muhoozi ze yagenze mu maaso n'okubeera ng'akola olunaku lw'eggulo. I can authoritatively state and tell and confirm Kyagulanyi 2021 general elections are funded by President Yoweri Museveni. Sente zonna Kyagulanyi ziyakozesa mu kalulu ka 2021 zaali ziva mu State House. Nkwongere n'ekirala nakino nkyogera I can state and tell and confirm buli mubaka wa Nuupu owa Buganda bamuwa $2.5 okumuyamba okukuuma akalulu ke. Buli Nuupu yawadde flag. Yes. Ekyokubiri kino nkyogera ng'era ntya Allah bakola endagaano tontabaalanga sikutabaalanga titewali wa Nuupu yenna gwe bajja kulemesa kulayira tewali wa Nuupu gwe bajja kujjayo mu kalulu. These are facts. Ekirungi nze ndi mulamu muganda nga Isimaye yafa nabyo mbadde mbyogera. Kyagulanyi is a project gye baatandika okulwanyisa Dr. Kizza Besigye kubanga Dr. Kizza Besigye was or is the only credible opposition leader in Uganda. Akati yenno Nakangobe Jennifer Furufiga atabukidde ba promoter n'abategeeza nti bakolanga kinene okumusendasenda okumujja mu Nuupu ng'akyali ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ono n'agamba nti ebyo byonna bye mukola impaawo na kimu kipya wabula ebyo tuwaabira badda. Basajja mu okumanya muli babi nali ewa Bobi Wine nga mwe muli ba NRM ngera muli asene nga tulya sente empya nga nebuza empoko gye muntu ayaka ya buli nako nebuza kwagaje mukujje kumbe baba tuma kunjija mu Nuupu ne munne mwabulemwa kati Bobi Wine yakimbusa mama yagala nkola Bobi Wine mukubire ko tabe wali ogende mugambo yagala mulaba mwena kubidanga Bobi nga Jennifer ndi wano jangu nga ngera nabo nga ne abwe ntuka nga Bobi anyiga nganze simanyi nga basajja boyina bwe mwavaawo mwayagala okukwata alien skin oyo alien skin akubiddwa emirundi ebiri ng'akubwa omuntu omu ng'amujooga alafu yakwata omwana na bempi mu public ezimusoza zimalako n'ekitibwa ky'obusajja omwana awanika emikono teyamuddiza kawuna n'amuweramu omukisa n'ayitirawo awo yali ayiseewo naye n'amwongererako awo ekisa n'amaanyi bwe yayitawo Mukama amuwadde bless mwe mulina ekirowoozo kigamba tewali muntu mulala alina kubeera top 10 muganya okumanya nti buli muntu aba ne season ye bwaba mubiri waki mumutegeka mulina sente zigula abayimbi mmwe oba mubukira bivulu by'abantu bye baguze nammwe kwe mulya bapikirire kwerimbika bwerimbisi wasale musale simanyi na sale gye mwamukwata muzibu mba mwamulogesa ki ze simanyi musajja yo sente z'abawanga naffe abakwata zituwa simanyi omwamuyola bigere zana simanyi abachwezi babaloga omusajja batekwako abaloga muloge
Tiye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mwasekeredde gavumenti ya kuno ekimone n'abategeeza nti teriyo Bobi Wine mulala gwe mugenda kubeera nga mucreating ekyokubeera nga mukwata abayimbe mu bakozesa okubanga bakola ensobi. Teriyo Bobi Wine mulala gwe mugenda genda maaso na kubeera nga mufuna nze nali omu era navaayo dda. Twanagana n'empisa ensiwufu eziri mu music industry. Ne bannanga temunanyiigira bayimbi mwebuze kivaawa si gwe mulundi ogusoose nga bakozesa abantu basooka kozesa bakakoza mutale ne bakozesa bakitatta baganda baffe babadde mikwano gyaffe Zebula Mando bamukozesa tebamaliza bamutonodde Sobbi kyali waffe twazanyanga naye panki bamukozesa bamaliriza bamutemudde kati bakozesa abaana mbalaba banoonya mu geto bakoze batapinga mu bwavu ne bakozesa naye ng'oluvannyuma lwa byonna bagenda kusaanyaawo ekikulu tebayiga. Kakati era His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akuutidde bannakibiina kya National Unity Platform obutagenda mu maaso takubeera nga bafuukira ssaanyaayo ekizibu wabula okumuwaaniriza n'abakuutira okubeera nga bamuggulirawo enzigi z'emitima naye so si ye egy'ekisenge eky'omunda ekitegeeza nti ebimu ku byama byabwe bwe yeesigalize naye ye bamukkiriza akomewo ewaka kubanga bategeera ekiyagenda mu maaso n'okubeera ng'ayitamu kw'oteeka n'okubeera nga oba oliawo bamukozesa. Mwala bati bakola muganda waffe Ssaanya ne bamukozesa okwongera buli kimu naye amazima bwe gali mpiso namalabi muganda waffe Ssaanya era njagala okusinzira wano okubasaba njagala okubaka bamirundi ebiri njagala okusooka okuwaako Mwezi Ssaanya message yonna gy'oli kakasa obaka butemutuukako timunange ffe tuli balabebo tuli baganda bo ate tu understand nga tutegeera embeera gy'oyiseemu betwakugamba mu ntandikwa betukugamba kati tetuli balabebo era wekira gye tuli tomunange tukwaniriza nga muganda waffe obanga oli kwalaali njagala okweba bafuusoyamwe nalabye nga akasanya agamba kyayo ku kitebe bafuusoyo abagamba bajja kunsalaasala bambi temunsalaasala njagala mu understanding nga abasiraamu bwe bagamba nti imaani ziba ne levels kati oyinza okuba nga gweregoyo muwa nga imaani yo eri kaali okusinga eyasaanya tomunyiigira kuba yesi imaani kaali wabula mukwateko nayamere so Ssaanya bw'aba abatuukiridde mumwanirize ng'owooluganda era mumugulirewo emiryango gyammwe naye temusooka kugulawo gwa mu kisenge naye musooke mugulewo eby'omuddiiro mumwanirize mumubudaabude kuba akyetaaga bali tebamwagala bamaze omufunamu kyebaagala so Ssaanya bwe mumusuula bwe tumusuula bwe tutyo obulamu bwe tuba tubutadde mu matiko. Nakati y'omubaka Medali Sseggona nkugambye wuuno avudde mu mbeera n'ayogerera President Museveni Kaguta ati buhabulwa amafuukuule era ebigambo bye bino nkusaba obiwulirize nga bwe biri. Manyi nakyemalira ayagala buli kimu kukyemalira kati awulira n'ekyokukyusa etteeka asobola okukyemalira kye bayita nakyemalira kigambo kya Luganda kiri descriptive nga kinnyonnyola omuntu alowooza nti buli kimu asobola okukyemalira teyeetaaga buyambi bw'abalala teyeetaaga kumuwa magezi era yagamba tomuwabula n'ebifaanana bwe bityo. Yeah, but wagamba nti nina obuyinza police ngirinako obuyinza because those are the words he used. In accordance with the law agirinako obuyinza okugiragira ebyo byokka ebimukkirizibwa mu tteeka. Ennyingo y'e7 eyasemateeka obuyinza obukola etteeka nga mulimu n'obw'okukyusa buli muffe bamemba ba parliament ng'okozesezza amateeka nga bwe gasengekeddwa oleeta bill to amend the police act. Saagala nnyo muwabula kuba Buganda agamba nti ejjukiza Busemba yagikuba. Saagala kumujjukiza biki bye balina okukola so kasisasula akola ogwo ekyokubiri saagala namuwa amagezi kuba tajja gatwala tageetaaga. Do you think he doesn't know what he's doing?
president. Do you want to tell us? Byonna bisubuka. Yagalako okusoma amateeka n'agagwa n'atagayita. Nolwekyo kisoboka okuba nga tamanyi. Tuli ku Beyond the Newsroom. Nze Denia kutuusaako ensonga ku mukutu guno nkusaba n'obwombeefu obw'ekika ekyawaggulu. Video gyempereka like bw'ogiwa like oba ogiwadde muliro ogugitambuza okutuuka ku buli ssekinnoomu. Gwayagala okubeera ng'olanga naffe ku nooti 77 kw'oteeka nooti 7 ate tube nga tukuwasaganya bizinensi y'obutereevu nnyo nnyini ddala gwe wenna abagenze mu maaso n'okubeera nga twesiga tukusuubiza ate obutakuyiwa n'okubeera nga tukuwa obuweereza obw'omulembe ennyo nnyini ddala. Tusinkane mu mboozi zaffe eziddako mbaagaliza ebyo bye munjagaliza 2025. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.